Abafumba bakwatiddwa poliisi yenna alongoloozi nekesa ne Ssaalongo Diisa Ssentamu nga batuuze b'e Nansana ku Yesu Amalala mu disitulikiti y'e Wakiso nga kibakwasizza kwe gw'okulagajjalira omwana waabwe ne bamutulugunya ekyamutuusa okuzingama. Omwana akwasizza abafumbo bano ye Shakira Bukirwa ow'omwaka ogumu n'ekitundu ng'ono bw'omulabako amaziga batandika okuyitamu. Bogere TV abafumbo bano ebasangiriza ku poliisi y'e Nansana era nga mu kwogerako nabo ebibavuddemu nga tebikwatagana. Nekesa ategeezezza ng'omwana bwe yalwala era nti n'atuuka n'okumutwala mu ddwaliro kyokka naye abasawo ne balemererwa okumuwonya ate oluvannyuma n'ategeeza nga bwe talina buyambi olw'omusajja okumulekera abaana n'amuddukako ate nga naye talina ssente. Ng'abeera ng'ateredde n'addamu, ng'asimba ebigere asimba oludda, abeera ng'ateredde n'addamu. Sibeera naye banne waliwo ekikusukako n'agamba banne mukadde n'abeera musajja kwegayirira kwegayirira. Ate naye n'ofuna olubuto nga teweesobola. Nekesa ategeezezza ng'ebyamutuusa okufuuwa emmindi bwe byali ebizibu kubanga abadde n'abaana bana balabirira olw'okubanga Ssaalongo yamulekawo ngaali talina ssente. Sitandise kugifuuwira kwono. Ogitandikidde kwekwalwa. Ye Ssaalongo Ssentamu bw'abuuziddwa ekyamutuusa okuleka omwana okufaanana bw'atyo agambye nti ekyamusuzaawo Ssaalongo we bwenzi nga n'olubuto lwalina situlwe. Mu nnyumba ye. Ssaalongo Ssentamu ayongeddeko nga Ssaalongo bw'asusse okufuuwa emmindi eyamuddugaza emimwa nga kati mukyafu nnyo. Omanyi ebiseera ebizibu bw'alina anywa emmindi. Ate agerayo okulya amalogo. Ndeetera okunywa bizibu bye wandeka mu nnyumba n'osuula n'abaana. Beweereza ebisongovu era Ssaalongo bw'aleetedde obugoye ne babwambaza omwana okutwalibwa mu ddwaliro okufuna obujjanjabi. Ye akola ku nsonga z'abaana n'amaka ku poliisi y'e Nansana Beatrice Gonza ategeezezza nga abafumbo bano baweereddwa omukisa batwale omwana mu ddwaliro asobole okujjanjabibwa n'oluvannyuma bakuyite bavunaanibwe mu mbuga z'amateeka. Kuba omulanga eri abazadde bonna. Mufe ku ebyo ebyokweraguza. Obulwadde bwe buli mugende mu ddwaliro mujjanjabise abaana eddagala gye liri. Abazadde tusitokugamba abazadde abatuke n'omusezi w'omwawe n'omukyala n'omwana. Ebintu bye temubiyingiza mu biki baana. Abo batuusa yakusakidde eggulu eno ku lwa Bukedde TV.